ngeze kulumwa era okulumwa nzikomye wano okwesooka naye mbadde mulabye bulungi era neepanze wala naye era oludde mutulu yeekaliza kigambibwa mbu mukyala we akutejambya nga beebase n'atema omusirikale waffe Kauk Steven omukono ekitundu ne kigwa wansi kati omusajja azikusa ekiro n'adduka mbatuuse atenyaga kwebaza abatuuze abamuyambye kulaba nga bamutaasa ne bamusiba ne bamuteeka boda boda bamutwala mu ddwaliro ne bayita ne poliisi kati y'embeera poliisi omukyala mutute ate nga poliisi egenda mu maaso n'okunoonyereza. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.